أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، خاتم النبيين وإمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة كما يحب ربنا ويرضى. اللهم إليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. أتدرس واشتبه الله سبحانه وتعالى Oyo Allah atuwangaziza na atuisa mu mwezi ogw'ekitiibwa ogwa Ramadan, gwe tumusaba ennyo fenna awamu nga tusaba Allah abeerenga akkiriza okusiiba kwaffe. Eyo nno yali nkola y'abasahaba ridwanullahi alaihim, abatutegeezebwa nti baamalanga emyezi mukaaga nga basaba Allah akkirize omwezi gwabwe gwe baasiiba ogwa Ramadan n'okusonyiwa ebyo byonna ebyabasobako. Nabwe kityo naffe tubeere nti obuufu obwo tubugoberera insha allahu taala. Ekyokubiri, ntuusa okubagiza kwange eri bannyinaffe, baganda baffe, mikwano gyaffe bonna abaviiriddwako abaagalwa baabwe mu kaseera kano, era nga tusaba ekitiibwa Allah baganda baffe, bannyinaffe, abaami baffe, abakyala baffe, abaana baffe, mikwano gyaffe bonna, ekitiibwa Allah bajjuludde abeere nga abasonyiwa ebyo byonna ebyabasobako, abayingize ejjana ey'ekitiibwa, ejjana ey'emirembe, abagaziirize ebifo byabwe byonna bye batuuseemu. Era nga tubakakasa nti kituufu batusooseyo busoosi, naye nga fenna ly'ekkubo. Baganda bange ab'ebitiibwa, tugenda ku hadithi ey'40 nga tukomekkereza ekitabu kyaffe insha allahu taala okuva gye twava. Hadith gye tuliko olwaleero an abi muhammadin abdillahi bni amri bni lasi radiyallahu anhuma qala rasulullahi صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم
حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح. عبيبتيبوا مبقى صلى الله عليه وسلم حديث جبك أبي محمد غي عبد الله متبني وعمري متبني والعاصي رضي الله عنهما أقام أنتم بقى صلى الله عليه وسلم يتجي زنات قامبا لا يؤمن أحدكم تبقين كجلا أوكرز بومكم حتى يكون هواه okutuusanga okwagala kwe ku nsonga zonna tabaan lima jiitu bihi, kugoberera eyo embeera eyo yemateeka na buli kimu kye najja nakyo. Awalan Abdullah bun Amru bun Lasi amanyikiddwa ennyo omu ku abo abaasinga okubeera nti boogera hadithi, nsonga nti yali musajja ng'awandiika. Abu Hurayra radiyallahu anhu yagambanga ebiseera byonna nti simanyiiyo muntu yansinga kutegeera kukwata hadithi za mbaka sallallahu alaihi wasallam oba kujja ku mbaka sallallahu alaihi wasallam hadithi illa abdullahi bun amru, okujjako abdullahi bun amru radiyallahu anhuma olw'ensonga fa innahu kana yaktubu wala aktubu, yali awandiikanga naye nze nga siwandiika. Lithan oyo yasinga Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu okubanga awandiika oba atusa ku hadithi zombaka sallallahu alaihi wasallam. Naam, ombaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la yu'minu ahadukum, ekyo nno tekitegeeza nti omukummwe tajja kubeera mukkiriza, la wabula okubeera nti afuna obukkiriza obujjuvu, tajja kufuna bukkiriza bujjuvu omukummwe okutuusa nga ittijaahu wa kasuduhu ekkubo lyakutte n'ekigendererwa kye mu bintu byakola taba'an au tibi'an lima ji'tu bihi au lamma ji'tu bihi. Ezo na riwayati hadithi eno elimu enjogera oba yajja mu njogera ezisukka mu kkumi, naye ng'enjogera eno gye tukozesa olunaku olwaleero oba gye tutunuulidde olunaku olwaleero, bakadde baffe bagamba nti hadithi eri hasan sahihun, era nga mukadde waffe Ibn Rajabu amanyikiddwa ennyo mu bamuhadithin ye yatukakasa n'agamba nti tasuhihi eyo eveeri omukozi w'ekitabo oba yawandiika ahadithi ezo ziyitibwa al arba'ina nawawi nga ye Imamu Nawawi, era nga ye yagamba nti hadithi ekituufu erimu obunafunafu n'abamanyi abalala, kuba Ibn Rajabu amanyikiddwa omu nga ku bahafidh min hufadhi lhadithi omu ku basajja ba hadithi, era bw'abeera nga akutegeezezza ensonga akuwa illa eriwo. Illa yaleetebwa muzzo kwe kubeera nti mu hadithi eno
mwalimu omusajja ayitibwa Nuaimu bin Hammadi. Bwetunuulira mu bagiyita chain of narrators, olunyiriri olwo mulimu omusajja oyo alimun kabir, musajja mumanyi nnyo era yayogerwako nnyo. Ne bagamba nti hadithi eno ye yawulira mu kubanga agituusa, newankubadde ekigituusa ku ddalaja eno ojja kwesanga riwayat oba enjogera ezirimu ziringa mukaaga oba musanvu zonna ziri dhaifu, era ng'abamanyi baazigamba nti hadithi ezo dhaifu nga neeno gye twogerako mweri gye tuliko olwayo. Naye ne wajja enjogera endala eziri hasan ate nendala nga ziri sahihun ne zigikawa, nga hadithi egamba nti nno walladhi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an tibi'an lamma aw lamma ji'tu bihi. Naam, ndoza bwe mbaseera bidde au kama qala sallallahu alayhi wa sallam, yalayira nti ndayiro yayina omwoyo gwange oba wanigidde omwoyo gwange mumikono gye, tagenda kuba mukkiriza omu ku mmwe oba obukkiriza bwe tebugenda kujjula okutuusa nga yakuna hawahu tibian, okubeera nga omutima gwe gugoberera lamma jitu bihi, buli kintu kyonna kinajja nakyo. Wallahu ala wa alam. Hadithi eno bwe tutuuka ku mbeera eyo ne tutunuulira nazari oba endaba eziri mu sirisira ne mu layini yaayo ey'abamanyi, tugamba nti nno tugenda n'ebigambo by'abamanyi abagamba nti nno hadithi eno hasanu sahihu ntuufu. Ombaka sallallahu alayhi wasallam mu hadithi eno yatukubiriza era nga atwekesa nnyo ffe okubeera nga tulamula n'obwongo bwaffe oba n'embeera gye tulimu nga tugikulembeza, nga tukulembeza entegeera y'obwongo bwaffe n'embeera gye tulimu kw'ebyo omubaka sallallahu alayhi wasallam bye yajja nabyo. Yaani ekyo nno tukirabira wa? Mu mbeera y'okugamba nti nno la yu'minu ahadukum. Omubaka sallallahu alayhi wasallama yalaga okuba nti obukkiriza tebujja kujjula eri muntu ebbanga lyanaamalanga olina w'osomesa, osomesa basiraamu n'oyogera ebigambo byo n'okulembeza ebigambo byo n'ogenda n'okumaliriza nga totuwadde bujulizi oba n'ogenda okumaliriza nga oleese obujulizi oluvannyuma lw'ebigambo byo, ne bubeera nga buzze nga backup. Ekyo nno omubaka sallallahu alayhi wasallama n'abamanyi bagamba nti ekyo kyandibadde kirungi, tekitegeeza nti aba akikoze aba alina omusango. Ekyokubiri, oli ayinza okugamba nti lwaki ekigambo kino mbaka sallallahu alayhi wasallam yali akyogera kyatwalibwa ku mbeera y'okuba nti si muntu kubanga tajja kuba mukkiriza, wabula lwaki obukkiriza bwe tebujja kujjula? Abamanyi bategeeza ne batugamba nti ebigambo ebyo bitwalibwa ku mbeera eyo olw'ensonga nti ojja kwesanga omuntu nga la yasduku fi kulli mas'alati na fi asli iman, mu masala gonna oba mu mbeera zonna oba tagambibwa nti nno ekikolo oba obukkiriza si mukkiriza,
olw'ekyo kyokka. Olw'ensonga omuntu asobola okubeera nti mu bintu byonna, wano nosaba twegenderezeewo. Abantu bangi bakola ebintu, oli n'amujja mu busiraamu, oli n'amujja mu bukkiriza, oli n'agamba bw'ati. Naam. Lwaki teyaggibwa oba taggibwa mu bukkiriza, omuntu asobola okubeera awo ng'agoberera okwagala kwe? Mu bintu ebimu ebintu ebirala n'agoberera obujulizi. Naye Imamu Ibnu Uthaymini Asheikhu yagamba nti olw'ensonga omuntu kad yakunu hawaahu tabaa lima jaa bihi rasul fi akthari masaili ddiini, kisobola okwesanga ng'omuntu mu bintu ebisinga byakola agoberera ebyo omubaka sallallahu alaihi wasallama byajja nabyo. Wa fi ba'di almasaili, ne weesanganga mu mbeera ezimu, mu nsonga ezimu, la yakunu hawaahu tabaan, ng'ate tagoberedde ekyo mbaka sallallahu alaihi wasallam ekiyajja nakyo. Nabwe kityo fayuhmalu ala nafyi lkamaali, omuntu oyo tetugamba nti si mukkiriza, wabula atwaliwo okuba nti obukkiriza bwe bulimu obukendeevu. Era nga kigambibwa ku muntu oyo yenna agoberera okwagala kwe n'atagoberera ebyo mbaka sallallahu alaihi wasallam bye yajja nabyo mu ddiini byonna n'abirekayo n'abyensonywa nabiranga tekyayagala kumanya, abamanyi abambaga nti omuntu oyo yakun murtaddan, aba yava mu ddiini. Wallahu alam wa alam. Naye bw'abeera ng'agoberera ebintu ebimu ebirala n'abeera nga tabigoberedde, abeera mukkiriza, bantegereka bulungi. Olw'ensonga nti omuntu asobola okugoberera ekintu kimu mu bintu byonna, asobola okugoberera ebintu bibiri mu kimu, asobola okugobererayo ebisatu, byonna ne bitaggwayo. Aghlabiya, ebisinga obungi oba abasinga obungi mu bantu, naddala abantu abatasomyeko ddiini bulungi, y'embeera gye tuwangaaliramu. Omubaka sallallahu alaihi wasallam mu hadithi eno mweyatugambira nti omuntu omu ku mmwe tajja kuba mujjuvu wa bukkiriza nga tagoberedde ebyo bye najja nabyo mu kwagala kwe. Nabwe kityo kikakata eri omuntu yenna, bw'obeera ng'oyogerako eri abantu ng'olina ennamula yonna gy'ogenda okubawa, ng'olina ennamula yonna gy'ogenda okubawa mu ddiini ey'oweekitiibwa Allah, olina kuleeta bujulizi imma fil Qur'an, ojja mu Qur'an oba mu sunna oba mu bigambo by'abamanyi oba mu qiyaasi y'abamanyi. Bw'omala okuleeta obujulizi obwo, oluvannyuma n'owa endaba yo ku nsonga, hukumu n'olamula ku nsonga, so si kusooka kubeera ng'olamula ku nsonga oluvannyuma n'obeera ng'oleeta obujulizi. Oyagadde okulamula mu mbeera, oyagadde okulamula mu ddiini, oyagadde okukola kyonna ggwe hukumu gy'owulira ng'oyagala omuntu olina ky'omugamba okuvaako, beera ng'osooka kubeera nga oleeta bujulizi. Naye omuntu okubeera nga osooka kulamula, oluvannyuma n'oleeta obujulizi,
ekyo kitegeeza nkyoddidde ekigoberera n'okifuula ekigobererwa. Noddira ekikolo nga yentegeera yeye ebintu. Noddira amatabi nga kye kitabo ky'oweekitiibwa Allah n'ebigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Ekigambo ekyo abantu bangi mubamanyi bati bakikola. Ate ekigambo ekyo abantu bangi mubaagala okubeera nti tusomesa tukikola. Okusinziira ku ndootandika, okusinziira ku ntegeera yange, ekigambo ekyo nze nanjabe nti nno kiriwe kiti era ennamula yakyo eriwe eti n'omala ate n'onoonya obujulizi. Kitegeeza nti nno obujulizi bugoberera ntegeerayo, wabula so si nti entegeera yo egoberera bujulizi. Eyo nno embeera abantu bangi bagiguddemu, era abamanyi abasinga rahimahumullah wa afa anhum, sawo ekitiibwa Allah abeere ng'abasonyiwa ebyabasubako bakadde baffe. Mubamanyi bangi mubaliwo n'abo abaatukulembera abatambulira oba abaakola amazihabu gaabwe mu mbeera ey'eddiini ne mu mbeera mu mbeera eya akida ne mu mbeera ey'amateeka aga shariya oba mu mbeera ey'ekikolo ne mu mbeera ey'amatabi, amazima nga bo baasoosanga ndaba zaabwe ne bazaako obujulizi. Nabwe kityo embeera eyo egezesebwa oba egezesebwa n'abamanyi bangi naddala ku mulembe guno iri mutuziwa, naye nga bingi bye tusooka okuba nga tukulembeza endaba zaffe ne tusembyayo obujulizi bw'oweekitiibwa Allahu subhanahu wataala n'omubaka sallallahu alaihi wasallam. Naye nga ekiri wajibu okubeera nti omwana Adamu an yakuna hawaaka taba'an lima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, okubeera nga gwe kyogenda okwogerako n'endabayo n'ekigendererwa kyo mu bigambo byo osoose ekyo mpaka kiyajja nakyo n'okinnyonnyola abantu, oluvannyuma n'ojja n'engeri gy'okitegeeramu ggwe. Oba oliawo entegeera yo n'ebeera ng'ebaakingiddwa era nga eyambiddwako Qur'ani, so si Qur'ani kuyamba ntegeerayo. Beera ng'osoma Qur'ani ogambe bannayinza okusinziira ku mbeera gye ntegeeramu aya eyo gye nsomye n'ebigambo bino bye njogedde. Olya bulungi okuva mu kitabo ky'oweekitiibwa Allah ne mu bigambo by'omubaka, nze ndaba nti nno ekintu kino nkitegeera bwe nti na bwe nti na bwe nti, era n'ekigambo ky'abamanyi ŋŋenda na kino na kino na kino. Kyovaolaba nga Imamu Ahmad bin Hanbali radiyallahu anhu mu bigambo bye bisinga era ne mu mbeera gye yatwitwamu obujulizi bwe yagamba mu bigambo bye nti ye yakulembezanga nnyo hadisi ey'edhaifu ku kigambo kye oba ne ku kigambo ky'omumanyi yenna, nga tannagamba nti nno qaala sheikh, nti sheikh yagamba oba allama gundi yagamba oba imaamu gundi yagamba yasookanga kunoonya aya egamba etya, aya nebula hadisi zigamba zitya, hadithi eri sahihu weri
هذا صحيح وكدينا يا ويلي إيه حسن ويلي ناتامبلا باكو لا توكا نانو ني حديث ريب ضعيف اتليست ان يسمس حديث ريب ضعيف وكسينغو كولي مبزي chigambo chi echo naba singa chitulema naye munange si kikyamu era obusiraamu tebukigaanangako naddala eriba imaamu eriba sheekhe nga naddala osomesa abantu n'obannyonnyola wabula n'otakulembeza bigambo byo nantegeerayo kuba ntegeerayo musiraamu wenna gy'oli ffe tetugihakamako mu tetugimanyi mu ddiini tumanyi aya ya kulaani hadithi ebigambo by'abamanyi gye beegattirako beegatta ku aya na hadithi era bwetuleeta ebigambo by'abamanyi ojja kwesanga ngaoli yagamba nti nno ikhtalafa alulama abamanyi ku mbeera eno bajjamu n'endaba zaabwe ez'enjawulo mu ndaba ze baalaba okusinziira bano bajja n'obujulizi bwebukinabwebukinne balaba bwe bati ne bano bajja n'obujulizi bwebukinabwebukinne balaba bwe bati era bonna tubalabira ku bujulizi wabula so si kwogera n'oyogera n'omalako ebigambo n'omala n'oleeta aya awo nno kituufu embeera eyo tugenda kugira bano mumanga naamu nga bwekirabye mu kusooka si kirungi omwana ddamu okukikola ekigambo alhawa wetuba tukomekereza olunaku olwaleero insha allah ate tujja kumalirizaayo omulundi gwaffe ogujja alhawa ekiyitibwa okwagala kwaffe kulimu emiteeko ebiri mulimu omuteeko oguli mahmud ng'ogwo mulungi era nga gutwalibwa nga gusuutibwa n'oguli mazmuumu nga guvumirirwa nga bwe tukimanyi nti nno ekigambo ekiyitibwa alhawa okwagala kw'omuntu kwonna ekikolo kyakwo okumanyikiddwa almazmuumu okutamwa era nga bw'oba otunuulidde mu qur'ani ne mu hadiisi ow'ekitiibwa allah fakullama dhakara llahu taala ittibaa elhawa allah weyogeranga ku kigambo okugoberera okwagala kwaffe kyajjanga ku mbeera yakubeera nti nno kivumirirwa naye mu hadiisi eno ne mu hadiisi ezigifaana nga wennabagambe ziri mu kkumi na kakasa wema nasomyeko zaabadde nga kkumi na bbiri ab'ebitiibwa mulimu emiteeko ebiri omuteeko ogusooka gwe guli mahmudu kwe kubeera ng'omwana adamu bw'abeera ng'ayogera ebintu agoberera ebyo mbaka sallallahu alaihi wasallama byajja nabyo awo muntegeere so si bw'abeera ng'ayogera ebintu bigobererwa ebyo omubaka bye yajja nabyo awo obujulizi bwaffe obusinga we buli ffenna ekyo nno kiri mazimuumu kitamwa tegese bulungi ekiri mazimuumu ye muntu okwogera ebigambo byo musiraamu n'omalirizo byogera nga temuli aya wadde hadiisi gwe n'obuyita obujulizi hatta ne bwe bibeera nga bituufu kikumi ku kikumi tebuba bujulizi nabwe kityo insha allah nsaba mukkiriza olwaliro tusooke tukomaawo nga tugamba nti ebigambo bino ebiri mu hadiisi eno ebisinga obungi tubitwalira ku kigambo nti biri mazimuumu bitamwa era tekyandibadde kirungi muntu yenna kuva eri kyova olaba nga si kirungi mu busiraamu gwe buli awulira nti nno wandyagadde okwogera n'oyogera la omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba nti balighuwa anni jakunze walau aya ky'otegedde ne beba aya emu so teyagamba nti yogera ebigambo bugambo la wabula tuusa aya oba hadiisi naye nga ogenda kubeera nti nno nga tonnayogera
olina kusoosaawo aya gye wategedde, so si bye wategedde mu aya, so si bye wategedde mu hadithi. Baganda bangayitibwa, so si bye wategedde mu hadithi, wabula wategedde otya aya gyogere, hadithi ogyogere, then omale obeere nga otutegeeza ekyo kye wategedde gwe ng'omuntu. Wallahu a'la wa a'lam. Saba Allah ateeka embaddube abayiga era ne babeera nga batambulirako ebyo bye bayize. Yatusaba ekitiibwa Allah atusonyiwe ebyo byonna ebitusibako ng'abaddu, atuyingize ejjana eyo ey'emirembe. Saba Allah akkirize okusiiba kwaffe omwezi ogwa Ramadan ne ibadaati zonna ze twakoleddemu. Saba ekitiibwa Allah abeere nga atukuumira eggwanga lyattu Uganda n'abasiraamu baffe abali mu Uganda, naddala Allah n'obusiraamu baffe mu Uganda ne mu nsi yonna okutwaliza awamu. Tubeere ng'ekigambo kyaffe kibeere ekigambo kimu era otugatte emyoyo n'entegeera n'enkolagana. Allah era ayi Allah tukusaba ababeere ng'otugondeza obulamu, abantu baffe ababonaabona, abawambibwa, abattibwa bonna Allah tukusaba obeere nga otugumya ate obeere ng'otuwamu ekisinga okubeera ekirungi mu mbeera eyo etuuseewo. Ayi Allah tukusaba obeere nga otutaasa obweraliikirivu obwo n'okutya okwo n'okuwankawanka n'okubeera nti tuli mu mbeera etali nungi, era otuwa obutebenkevu mu mitima ne mu ggwanga lyattu Uganda ne mu nsi okutwaliza awamu nabo bonna abaaleka abantu baabwe Allah ne babeera nga babaleka mu Uganda. Tukusaba Allah obawe obukkiriza mu mitima n'obukkakkamu, era abantu baabwe tusaba Allah obeere nga obabakuumira, obatukuumira birahmatika ya arhamar rahimin. Nabo bonna abagenda okukola Allah gye baalaga yonna, tukusaba obagondeze byonna bye bakola, obateeremu obwangu, obagondeze bakama baabwe, obagondeze emirimu gyabwe, obateeremu emikisa Allah. N'abagenda okusoma ne balekawo abantu baabwe nga kusoma, tusaba Allah obaweemu ekirungi ekibagenderera, era kigase bo n'ensi yattu Uganda n'obusiraamu bwattu bwaffe obwa Uganda ne ku lunaku lw'enkomerero ebeere ng'efuuka ennunuzi yaffe. Birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.